Urban Talents Africa. Janguna wa budomola gwe, janguna wa budomola gabi. Janguna wa budomola gende kuruzi. Yanguwa, ojote gende videbe ino kula lero. Chije chichemate nyari chilala, ogena gena kuruzi. Ostegede? Ogena gena kuruzi, ole tama, zochulide. Womalo kupa kuruzi, ndaka lo gende wa mchala kagolo, gendo chimenda gaze tugeno kwe saka ungezi. Womale echo, omufali soguje yo guanike. Wona amala njagala ekiyungu nakyo kirongoose. Okitegedde? Ngenda gena limpu mbule mugambusizange njagala ozikute zitukule bulungi zinabike nga zinabika bulungi. Ezo zonya n'okuwunya. Va kwebyo. Bena bena njagala obikole kati sosoko ogende ku luzo leeta amazzi. Nitata gwe ebintu ebyo bena bena obigambye nze omuntu omunzekka. Ate oba toyagala mbitumaana era gw'alina okubeera ng'obikola. Nze nabingi nnyo bena bena ebyoŋŋanja sikyabijjukira kati. Nkugambe kiyira manga ku luzo leeta amazzi omala okuleeta amazzi ogenda mu kyaka kolodiyo endagala omala okulya endagala ogenda olongoosa ekiyungu omala okulongoosa ekiyungu okutega musuzange omala okutega musuzange okwata omufasi ogwanike oguteekeyo eri. Kala awo ki kye weerabidde? Tata nze n'enjala ennuma at least kansooke ndye wemala ŋŋende mbikole. Enjala ekuluma? Bogwana kimanyi nti omuntu atakola n'okula taalyenga. Atale n'okula taalyenga. Atakola n'okula taalyenga. Kira makoke n'eta amazzi. Bw'omala okuleeta amazzi, emmere esigaddeyo gy'ogenda okulya. Tegera kaserene n'ensaga n'ogirya. Emmere yasuzemu gy'ogenda okulya. Kayala hanyina ku luzzi. Yanguwa. Abaaji. Kagulu. Kali na ejevali. Chichi. Sibirunji. Ulabi. Chichi. Mwine kukulia kuna. Kukulia. Kali na. Otu sangite. Tupada nyobu runji. Dana ye. Wakati katio. Mwanti sibirunji. Ukimanyo mkazi kwa ya zungi. Umanyo mkazi ya zunga zunga. Katitafu mbata kola acha. Katini kasuri waka. Nimewa mbukumi zebio kulia. Kali na ye. Mwuri waka asuze mdo. Wai moyo guwa wa serugando. Bo na ali yako. Wakubaka mteka nada. Kaka kumio. Ama zigali. Tata kuruzi wali ya bantu banji. Nabo vugari banji. Olimu kwe kwa satu ya gala kuhulueta mazi. Kato obudomula buteke wali ogende mchiyungu ulongose chiyungu. Second, li jangu, leta meye mele ya suze moji yetele koja wali yeko. Kande jenendo okudu. Garina viku gane vivano vono mgenye no koja u. Leta ye mele jajabali yako wali. Kaka kwetele kacheri. Wai, onari daka mpola mpola. Kwati ya kawo mpola mpola why kati wali muzuka tatetu na kola chi ati otukume mmere goli wa Luganda goba kojja wa bana sebo kachere na nyama kanyama ko era kayaye ke kasuzeo umpa devinjo ochi wachi wo mwana resina muzuka petu ja kulia kayo solo kwati ya kawo mpola mpola Simumera mine munyambi. Era simumi munne tuli ba Luganda. aha. Mpola mpola kwati da gwegendo zanyi. Si. Muchata muzi muchika guru. Chichi. Amazi. Bambe kumazi. Bambe kumazi. Bambe kumazi. Bambe kumazi. Bambe kumazi. Bambe kumazi. Biiju, kura ni muka mwele mwele yabani. Anko goto da muka mwele yabani.